abeyiya okiwulidde ekintu ekyo toyina kyolya abiba va ku bizinensi y'omukazi muleke gwe nawe tunda busolo bwotulabe oba wali agenda okujja bulwanyise ti abiba obusolo obutunze bubi butunde bwoti gwe waliwo ayinza okugaa nti abiba kasolo wakatunze bubi emwoza simanyi gyasisonyiwa abiba abiba nga tavudde ku mamiga kye tisimbalayirira mbalayirira nja kumukolera layivu ne bwe ndaba ya mwaka mulamba paka nga wanisa ebiri mu bbanga tulabe oba naabo babadde bagula obusolo bwe banaddamu ne babugula atunda busolo atayina ekirala alabo banaddamu okubugula yasonyiwa omukazi amuveeko ako kantu katono nnyo ye ayinza okuddawo n'alowooza nti no wakitalo kwoli omukazi toyina bwakitala abiba bw'olimu tulabye n'abanene abakusinga babawanula waggulu mbw ate gwe abiba mukazi wattu weemasaggulira ku bano abaakalaba be weemasaggulirako naye abantu abategeera oba abalabyeko toyina ne bye weemasaggula tulina kubanga gwe n'omusajja akisidenti n'ekkubira wali akwegaana n'agamba simumanyi akwegaana omusajja akwegaana abiba n'agamba sikumanyi nga tetulina ne wetutandikira mugamba nti jangu omubikeko akaweera akasembayo toyina kyoli teri mukazi yegomba kusula mu loogi mwaka ku mwaka nga tebamututteeko wuwe okitegedde kati wesonyiwe bizinensi za banno kuba naawe toli bulungi okyeyiiya naawe ebyo ebiviiri by'otunda omuntu waddemba okuleeta ekiviiri ekifunga wamukolera lisiiti yakugulako akalamu n'akwesibako ng'ayagala kusuula nti ekiviiri kya biba kyeyampa kyali kivundu kati bw'oba omanyi n'obundaazi nti omuntu asobola okuguteekamu ekisaanyi oba ensweera n'akwezingako va ku mukazi va ku mukazi abiba toyina kyoli obwo okutuula obwo mu mmotoka bwo ne weekazaakaza ne bakadama abasinga mmotoka bazirina era basobola n'ozigula naye si byebigendero omanyi kati fe tuli bakazi ababugumyeko abamanya nti ate mmotoka si kyekyakabi kati 7,000,000 zibula kadama okugula kamotoka 15,000,000 nze mbitunuulira bimawube nga biri wali bimugamba bannanga abiba yevuga oli wakitalo emmotoka ne 5,000,000 ofuna nange ne bankuba amawulire nti jasi yaguze emmotoka naye nga ntudde mu kivundu nkimala kisimbamu muti ne kyaka emmotoka ezebbeyi tuzimanyi era tezeeyogerera ogamba kazi kyakolamu kivuga emmotoka yakabi nga gwe wennyini gwe kiwaako obujulizi egweneevuga aginampayo 7,000,000 ndisimanyi namala nanteerako 3 zakusondereza musajja kyoyo amala okusondereza ssente z'emmotoka musajja kyoyo gwotendereza mu bantu lwaki tagulira kalina emuyenga waba ayina ssente lwaki takugjamu ako kaloogi kolimukonoofiira namusinga omuliro gwogukakwata n'ogjiiramu nnyabula n'obwo obusolo